Regional Kadhi wa East Buganda, Sheikh Mustafa Lula akubiriza abasiraamu okufaayo ennyo okugabira abantu naddala abali mu bwetaavu mu kiseera kino eky'ekisiibo basobole okweyolera ku mpeera. Batugambye nti wataawanu ala lbirri wattakuwa, byambagane okukola obulungi. Abyogeredde mu kugabira abaliko obulemu obugaali 30 nga buno bwaweereddwayo eddwaliro lya Sweet Valley Medical Center Bombo Degeya. Ono avumiridde eky'abantu abasosola bannaabwe abazaalibwa nga baliko obulemu kubanga nabo babeera tebakyeyagalidde okuzaalibwa bwe batyo. Ne kuno ku nsi ffenna tuli kyenkanyi, ffenna obwetaavu tulina bwe bumu, ffenna obulwadde obutuluma bwe bumu. Abantu abaweereddwa obugaali buno bavudde mu bitundu omuli Nakasongola, Kayunga, Luwero n'ebitundu ebirala. Akulembeddemu enteekateeka eno era nga ye nannyini ddwaliro lya Sweet Valley Medical Center, Kiyimba Hamidu, ategeezezza nti kino bakikoze okulaba ng'abantu ab'ekikula nga kino nabo banguyizibwa mu ntambula. Ate era ayinza okuba nga alina n'amagezi okusobola okukola emirimu n'olwokuba batalina kisobola kumutuusa awo wennyini, naye abakoze omulimu ogwo omunene tubeebaza. Gamba leero oyo aliko obulemu tayina mugaso naye ate nga tuba n'omugaso. Ekyamazima tubadde tuwulira bubi nnyo oluvannyuma lw'okutambula nga bw'oba otambula wansi owulira amayinja nga gakusala. Ate Sheikh Jamiru Kasimu Ntambi, District Kadhi wa Lubaga, alabudde abawalimu abaweebwa ebintu by'abantu okubasiibulula ate ne babyezza. Biweriba by'embuno olyawuzaamu ne muno, naye ate obatyanga oyingiwazaako n'ogamba nti nina kilo 2 eza sukaali gwetwalakemu nange ntwalekemu. Ono okwogera bino abadde ku wooteeri ya Sibyangu Standard Hotel e Natete nga Haji Mustafa Mubiru Sibyangu agabula emizikiti ebintu eby'okusibulukuka ng'ayambibwako ebitongole eby'enjawulo. Ffe nga aba inshuwaringa Sibyangu ne kampani z'omukulu ono zonna tusazeewo okumwegattako. Haji Mubiru atubuulidde lwaki kino akikoze n'asuubiza okudduukirira abatalina ne ku lunaku olwa Idi. Okugaba kiri mu mutima, kiri ku ggwe nange, era nga nkubiriza eggwanga abo abalina kye balinawo okuyamba abatalina. Mpulira essanyu lingi nnyo era ne neebaza Haji Sibyangu, Allah amwongere omugaziriza amuwe ekyasinga okwagala. Era tusaba Haji Allah amuddizeewo n'abatutte ku bintu ffenna tulina essanyu ly'amaanyi nnyo. N'abasiraamu eyiganga baweereddwa ebintu by'okusibulukuka okuva mu MT, Peak Development Organization. Omukwanaganya w'ekibiina kino Abdul Kadir Muhammadi ategeezezza nti ensimbi ze baaguzeemu emmere zaavudde Kuwait. Twabanga twebaza mikwano gyaife okuva mu nsi ya Kuwait, ab'ekitongole ekyetebwa Jamaiya Tarahumu Lil Amali Al Khairiya nga kikolagana n'ife. Tulikusiima ekitongole ekyabaganda baife abawarabu abasobola okubanga batusibulusa, abatuyambye mu buzibu bwe tulimu kuba tulina abaana ba mulekwa. Aya alhamdulillah, tubeebaza Mungu omutima gwabawaire.